Wanji. Ii. Ah. Omukenkufu. Muganda wange ndi naye. Mukunyuma okwe tabu. Okuyiti zidu okwa amanyi. Nga tuli mukiki tado out of chi. Uganda. Omanyi mugamba nimba. Newe mula baku mirundi. Olone muka kasanti chenjo kera chichi. Chitufu kuba mirundi ya vaka mati tadoba abantu nebajja tamale mirundi oyogedde kusumba abana nebajja nti yayidde tado jo batulaza abana aba bayingidde katente yo mutyo nebajja bonna okiwulira teka no kiki tadoba out of chi Uganda teketaga katubalage bwekakola I eno yesola pano ate bwokatuza mu chupa nga wano we wati birundi koloti anga kakwata ngomwana yena akola ki asoma ne bwogenda mbidula bya Spice Diana oddo omwana takoze ki tayidi ii mbadeni no nyomukenkufu kuba wano mu Uganda ne bwoli yogero otya nga mirundi si yayogedde teri akuwulira bannange mulike sigiri Mwerekama sanyaleze kafika vako. Neka na kando. Kaina gundi. Kalipotebo. Kalipotebo. Kati katono katika kuteko. Yes. Kati kano. Kati kwekali. Ukalika musubawa. No ukalika mchupa. No gendo okubo mwesu. Okubo mwesu. Nika sigiri tedi mchi. Tegenda kuchabana. Nika sigiri. Efumu kanyo. Ngatuli uo. Sigiri kasteku watu umulio nga webase. Ejamu umuka kuno kutuso oksijeni. Nete kambu kabonakseji. Inifakiri kambaburi zi. Omuntu afu umulio. Tafa umulio. Aba ya fudida maugwege. Muka kwa safoketi nze. Ira itayokebwa. Aba ya fudida. Abantu. Pake nene baba pangisa. Nuka niti kansule ngatedeko sigiri. Nebo weba kango okoye. Nti akomeza mmere ya mwami sigiri ibere bweru etale eno ibere bweru kano kone bakagwa ne bakagwa ku kintu kyonna kote kakoleza muliyo kubanga katoyinza gamba ndi nsanze wakaba amaze dokulye mmere kanzirire mmere yange njiteke kutale ya moto ndiye obanje bugumi no Eno sisi mundala. Tucha kuhigira konyo miruri. Yes. Tucha kuhigira konyo. Eno sisi mundala. Zinengeru. Kwa sabala kucha kasoli. Kutala ya tulero. Veli ya tuakita. Eyo sisi mundala sima anda. Kakati bananga amanda mkafeko. Amanda kafumbe mmeri. Neka na kantuka gule. Okakole bwoti ogameti. Nkajira kwa. Kunyika bunyizi. Yes. Siku kuba angasi munamba. Unyika kwa bunyizi. Kakati no kanyiga no ganti omwana nasoma abana ne basoma emmere no nyiga yes. Mukubo no yita munge nzikizegize kanu mukagule ate wano bwa 7 million namba naye bo boli wa company oboli mu campaign wano tutekawo face yo wobo wagira mu 7 tutekako iyo neki ne mu 7 wobo yagalako goweka ngoli wa company gabira mukyala abantu mubalimba nti no muli ba manyi nga toyina manyi leka abantu mukyalo batandika okulabirako buli walaga mukufirwa kakati yemboza simagola basira musataka president okuteka kichi financial mu 7 kiri ya mere wo chikuganye college chikugana kudigida ne mukazi wo chitunuri emkulembeze we gwanga mu 7 yetu yamba ye yagana okuteka omuntu we ku sente ye chikuru kiteke wo gambe nti atuka kumanga kalira ka mwana akalira ko mwana mboganda kekalaga nti omwana bajja mwalula kakati akalira ko mwana ekifane kya president mu 7 nga muteka ke byo buwemu be mutamanya lwaki mwe kubebi konde ku mani unani ngasema ne simanya ebibyo na okweshimba okwa bobi wa ne okwachi amini bali ba mweshimba ko ne bodira akantu kano nga wagera bobi wa ino kateka kugweja ko masanyala zenga bwotundia mu 7 yakalita kabei kalunji tubayita mwenna ekitulese wo mukenkufu kiri kintu eki teri muntu wanayogera mu Uganda bantu ne bakiriza nga mirundi kakano yes kiki tadoba out of Uganda era bane jampa ye
Girabo obulungi aine suti bitano naye ataddeko ki mu musana kozi bulirola banga nze ntadde yeri akaganya okukola kandetere yes kandu katono nnyo kali portable kati okavuddeko yes akaganya okukola kalete akaganya okukola kandetere ate mwami mirundi atubagera ne munyimbe tekalinga kabiri ki akabiri ki akaganya okwaka kakufiria ko uwo ne kandu kano bakaga nokora kakomiyo tukuwaka kubanga kantu kasaya kiki tado out of Uganda banange tado bazifulume baga mbanga ndi omunako tado bakubanga akawujo kagenda mukamuka tetogula muno sola uyeni kabwanishi sola pano yatuwa amasanyalaze Galikirini. Mwabatendereza abasumba mu church gegana amanyi ge mwino tendereza gava ku musana. Yes. Mukuru mwino ne wotulo musana munji. Tewalirwa chat tukuyimiriza antu oyogera ebigambo bibiri ensi ne ulira. Mirundi ebigambo byogedde wano kati boda zonna. Abana Uganda bagenda ulira ki? Eddoboozi lya mirundi ku boda yonna ndi beyond. Mulidde bana Uganda. Kola nnyo obe wa mugaso. Okiwulira? Kola nyobe wachi wa mugaso. Tuli wano lwa kubanga brands zi improving wa brands. Ekintu kyo wechogerwa ko mirundi omukenkufu. Ensema nyoyogera ku kintu kyachi kya mazima si kya kulimba kya value buli muntu atalu wetu nuzabu. Buli muntu yenna agenda kola chi kumanya kintu kimu tugulo butalabo. Nadala mu mwenna baflaga bearers. Akaluka scientific toina time ku radio o amagezi gokago ino ku reaching household kukwata buntu buno ne babulaninga ko face yo no gaba ku kyalo kyonna simanyi soddo mukayana nani ne shati gabo obutala mu maogola soddo otadde mu ekifananyisho abantu bana ku bana bulaba bipande yotamenya itawo akamenyi kusoma n'omuntu ekipande kano kali munju omukazi bwakuna mana akuna mira muzibala bachi naye kana kateke ko otukirira ku muntu yes malaya akuna mira muzibala bawo naye kati mfano je mutika ko naye kano kajja kuingira mu juu ya mwe akategere nti obutala nguzo obutala lukumi nguzo obutala mitwalo 10 buli mwe kifana nchange era tuyinza okukati kuteramu nga ne bataka oline bwakatakula tekavamu yingira mu nyumba y'omuntu nga toze kwendamu ngoyingizamu mirembe mwena abasumba abali abalina church nga mulina congregation nene mutuuka ekiro babuulira nga bamutemubalaba buno obutala bwe baba bakuba mu bbanga bakole ki church yoli pastor mupya teka kakapande gabira endiga zonna abantu mbyalo abaana bajja ne bafiira mu bintu ebitali ebirirwekkeresi nti wagenze ku kivulu kya sipaisi n'osanga nga baana babalekedde sigiri nti babugumya mmere omukka ne gukwata olubugo ogenda okudda bonna abaana bana bakoze eki twakafuna tragedy yesterday nalabyeko abaana babadde 8 7 ningi nfa gye bafuddemu senga muyina kiki tado out of Uganda bandibadde bali mu kuzannya nga bwe balinda maama waakowa neyebaka n'akalekako its okay tekakonsuminga maki masannyalaze naye ngaekyo kiweddewo mbadde musanyufu nnyo okuva we najja Uganda leero luno gwe mulundi ogusosolaba ku mukulu tamala emiki mirundi ate nga nakula mmulaba mwe mumulabe buki bulabize namala ebbanga nga mmulaba era nga muyigirako ndi wezzana wezzana newe mubuulira ekinnya ekiri mu lujja olugenda ewuwa amanya nti weewo mu kifo ky'okkuba emisubbaayo oba olina basipati baside patrocelebratinga mujibu chokoleka omusubbaawo mwendiga apo mukamusanyusa ennyo kola yo baside pati mpya nga mujibu chokulembeza omusubbaawo mukulembeza kikitado okalekako ate kagenda kwokya ennyumba banaye mukawagire mukagule ya tubagadde nnyo tubagalidde ddawe abadde mukenkufuta male mirundi tumukutanawe ya naye nga we mumanyi obwongo bwete bukyala w'omusangira wonna buba butandika butandisi naye nga kyenjagala obagamba siyinza kukola kintu nga kyakiyaayi ne nkwata burandi zennene nga tamale mirundi ne musaako mwenna mumumanyi
bw'omugambye ebintu nga byakiyaaya akeera takutegeera naye akantu akakkiriza kajja kuyamba mu Uganda mwonna tekaliiko waaki waaki era wonna w'okafunira bambi kafune mu bungi ku nnamba yange mbakwendi wokontakitinga Sibale Kato abakwali Big Fish nange n'abalala abanene abakyeyongera ku gundi eno tubagala nnyo tubaagalira ddala katubawagalize ekyemisana ekirungi ee tugenze wa Pastor Bugingo tumale okulya ku keke ya Pastor Muteesaasira n'endala evudde Canada ngayo mbitegedde ee tuli mu masanyu membaga bbiri obulundi ogu gumu ah zabyewuunyo naye yeyensi bwatandamanya nti yakyuka gwonoomanya tukukangulajoleti nze Pastor Muteesaasira ate ne Madamu Muteesaasira oba kati Madamu oba Mister tunaddamu mu